ngeja nge wagidua mchara munange walio kusiza kubiziko nibikocha oinemba labe kajja tirususu nze chokudda muncho Edachika ziri satu ezise kusawe tano kwa niliza nyomo programa. Kasenge jane nkubuza kune kukama timkwano wasuzutia. Embele gambe tirani wiki etambu detia. Programa eno jetulimu. Ebeo vila mkaga sawa tano ezo kumachampa kama mkaga ezo mtuntu. Elanga tungere kutegeza mkwano. Tugenda kukubida enyimba nya. Chema nchi ugenda zinyo miluwa. Ate tulabedu imba chi. Olugenda okumro una kurualero wasuzutia. Nze na manja Priscilla. Oja kuhita kumulana satu satu mnana. Wasobule ukutee sana fe. Welcome aboard. Programa etandise. Nice show. Jeba liko sebi. Time to one. Mbele gambaji. Mbele na tebate mbele. Che chiriwo. Aye chiriwo. Kwa tula ba. Bantu. Bakuwa. Bakuwa. Nimba. Yeyo. Yeyo. Basically. Nimba ziti. Doonji. Amanya wane vyoko. Amanya ze Joseph Bate. Joseph Ngandi. Producer wane show. Akasengeja. Presenting a. Radio, ku TV, pandika maulire, pandika kubayimbi, pandika scripts za videos, intende kama robots, inkola arrangements za nyimba, mu studio, n'ebirala bingi. Webale nyosebe, jebale sebe. Nga mwenye kwa nyosebe. Mbele gamba cha. Simbi. Simbi. Manya kwa nebiyo kola. Mukalazi David, ndi music producer, ndi instrumentalist, ndi trainer of music. Ndi mwandisi wa nyimba, kubebiu, mananga, keyboards, ni guitars, ni bilala. Okay. Sebo, hane mune gende eti? Teruligwa. He? He genda bulunji wate genda bulunji. Mili mukati. He, mili mwejiwa. Producer, ndi mkuyimba mwafrigo. Hane mune yagwa? Hane mune yagwa mnangi. Vienda kuzinote vicheta agisakuru wao. Amanya kwenye vyokola. Kavula jo. Mm-hmm. Ndi muyimbi mu Afrigo band. Yes, ebo. Era bwinjogere ekyo byonna bambi mazi. Okay. Ali kubukede TV wana kasero kane no twakata dolu ansonga sirwa kubanga kanyumira wo obula tujja kuumuza mu luyimbo olu lwetutasobole. Sigenda kuluisa ya kayimba kagendo sokera dalu nako lwalero mu program endo bakaita mu kama byakoze. Nakawungu mile ye muyimbi. Mpo luyimbo olu oluvanya matukomawo ne comments zo luyimbo olu. Come on, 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 come on
kisenge cha bao we buse we kume ngate we nyumya mbalabi kama basuzi mwana wanga kunyumya kisenge cha bao we buse we kume ngate we nyumya mbalabi kama basuzi mwana wanga kunyumya kisenge cha bao na yewe sisi mtono weke nenye mwe muwo kuinga kisenge cha kuwe kitiwa kumunana satu satu munano kubako chote sage na musimio wandikido ubako teka machiga mtu ya kasenge jali kawaka banga teka mo ubaka bose ndikeno jetuli kumunana satu satu munana neneba zanyo benkuze na bolu nako urali no mkontrol room walio mahadilu siba ate kukamera kuliko nansubuga Josephine na longo jida na katinda nenyongero kujukizanti olunako uruencha ure sande na kuzumwezi ngabili tugenda kubira no mkolo guaba longo soche mbuzanti ulieyo Baba zaalanga muri balongo babiri mukama katonda chabo wadde obulamu mwe muri nawe nalongo joli nawe salongo joli kakati mwenna kwata abana bo nawe nalongo ne salongo muje onako ruencha ku Chadondo Club and gets over enziji zigena kupanga zigurao sawanyezo kumacha okuyingira omutwalo gomu banange muje tunyumirwe abana abato bajja kufuna ebyo kuzanya bazanyawo wabero face painting bouncing castles ataba kulu mugenda kumanyigana ne balongo bannamwe kugama mugenda kole mikwano eja balongo abalala be mbadde temmanyi so lunako olwencha ubango oliye ngoli mulongo jangwa sinka ne balongo banno olunako olwencha Chadondo Rugby Club esawa nya ezokumacha tutandiko kuyingira okuyingira mtwalo gumu owange tabula nzudde nti nakuzino abantu bagala nyo kube ngome nganda ndozo baze eziliko Maybe it's a blessing nti abantu batandise okukkiriza n'okusanyukira roots zaabwe kiraga nti amaalo gagenda gakendeera kyogamba batakubangoma ng'anda balina amaalo buli lw'olowooza nti nekikyo kiri n'akagambo bakatuuma loko nabadde n'omu ku bantu abasinga okukola research ava mu Harvard University yesterday yazze netubeera naye ng'alina anoonyereza ku muziki waffe ekimufu kyenayizeemu ekyannumye nti omuntu n'ava mu Harvard University najja alabe nti afayiringa compilinga ku muziki wa Uganda na F yabe Makerere please wake up. Yes. Kati olimbo luno lwa gospel. Kyendaba nti gospel daladala si nyi lw'obutalala nga lwakwanjula. Mukama byakoze. Ya mukama byakoze gw'abaana nga mmwe kati okwanjula. Mwanga basanyuka kamara. Okay. Na ddala kati nga gwe. Tawula nesonyiwa. Engoma enganda oba engoma oba bivuga eby'ekinnansi abantu babitaddeko nnyo essira. Naye ate ba producer fe tugenda okunafuya abayimbi bano. Ba producer tulina okuappinga game yaffe tutya. Kakati oyo mwami aba ya producing oluyimbo olwo owulira nti alina idea eye ebivuga ebyo ebyekinnansi bwe byali badde n'ebyo nabye yakozesa ebisinga ng'oggyeko ndozo ba Madina n'amadina gayinza okuba gali synthetic byonna okujjako eningidde ebisigadde byonna bya computerizedhabiri synthetic naye ate nga bw'obanga okola sente mu studio you can invest kirungi nyo noinvestinga mu kintu ng'ekyo kwakati ngoma ezi ez'ekinnansi zifuuse popular funa group yaba kubibe ngoma ngaba na bavuka bakumbira nandu jaba percussion discussion abakubira dale ngoma
Gendo opangise po microphone zobo obu recording ngoma. Bateke mu studio yo. Bakubile bikaiba ngoma nga makumi ya video. Ba oronde mubu clips. O sampling nge kweke njimi. Aba producers ba manichi gama chavaita sampling. O sampling nge bikaiba ngoma. Kuba programs zetu ina kati mu studio. Ziso bolo kuchusa tempo. No chusa tempo. No kola choya gala. Murekera okuba bintunga. Ate mukuba bivuga vya bazungu ngubi mwagalo kuteka mbiyaba. Chiba chila kinga kala. Kale ya traditional instrument. Then, abayimba music koyo. Music koyo yeta ga amanyi wano. Awaleta galina mire. Yimba bulungi, tova ku key, tova ku peak, na ye amanyi gano gaburamu. Chovola wangamba ti. Buluo respecting, no admiring, ichikade chivadeo. Na ufuna respect ateno weyongera ko kati bali badenga bebuza kubachala ngaba nanduja ufurumyo teddo bozeriyo really strong banga buli boyimba that traditional music what we turn je to expect yo mubulago wano je tusubira okulira ngefuma otherwise content ye simbi ne video script oba concept simbi okujja ko buzibu nti bo kube nyimba eze za traditional ezo no kube nyimba mukaga kusawa zino oyinza okusanga nga concept yabo yonna yemu nkyegendereza nti bonna balinga bebagamba nti mulina kukola ABCD ne baggalawo mu kibox bali omu bonna mwe bakulungutanira we bata so you should start thinking outside of the box. Okay, mukalazi wanji nyabo omukyalo ono mmire olina magezi ge enyabo kati abayimbi naddala abayimbi abagala okukola musically kaucho abagalo abaina talent pasalo ko instruments ezafe senga abera more serious baba bageze mu studio ne abiranga temasa ko tibakiza producer kuba fera naba kubira obunanka ninanka ninga bayine bima byawe nge ngoma naki kuba kati zenda abafuba bayimbi bananda batalo bafuba ebwero kujja no kola shows obo kujja mu kulikuri ngano abave South Africa mu muzize bulaya bubato muwadde chuma cha yagala tajja kujja agama nti njaga nsange yo madinda nsange ye ngoma nsangeyo kino ate mutachikuba ye changira ddala kati abayimbi baba no bo simanye ke baba agenda mu studio ni ngoma ze tuliza nanga zisewali zinja zikubira wana nakiriza mwino kuba serious mwino kubanga mu cyo cyo ukora ko cyagalanga nawo ukinforcinga boga bolabanga tusa bill recording mu studio ye genda wala jaba so bill recording ile bulungi nyo ofune olimbo lubirenga lulina ki lulina mileage that's what I can say kati bate chembuza Engome nganda ezigwa mutulu bachi ye backstroke kati ya kati ya mabajenja galo gamba kati mwaliwo waliwo styles zili biri kati ba producers challenges jeba facing waliwo okukuba oyo backstroke backstroke oyo tatera kukozesa ngoma nganda batera kuba ngoma nga bakoseza zachi za gondi but it's synthetic kati wa tabula mutufu no mwami ono mutufu nti kisoboka okukwata engoma ate sikutegede bulungi yeah. Kati ono music yegwa kubikubita bate ona folk pop yeah. Okay nti kati wobango oyagadde kugwa nnyo mu tulu bali ya folk pop obabu ya folk osobola kwata engoma ezo no zigira nandu je yali akikozeeko nandu je nani omukyalo wali omukyalo mulalawo ayimba yayimba yani Namirimu. Bali bachikozeko. Ate zibazi ulikika bulungi. Ni pakasho discussion. Ni pakasho discussion. Bala chikolako. Ntikati producers mugezeko kulaba. Ntusobola kukola. Tusobola kukola ngoma ziri. Ezuwa rhythm. Ezuwa entunusi oluyimba. Netukosa embutu ye nyini. Netukosa empunyi. Netukosa engalabi. Netukosa namunjoloba. Chisoboka. Netugata kochino. Netukreating ekintu ekirungi. Nengo uchilaba nti omusingi gwacho guva wano echo kirungi nyo observation at tabula jakoze ne nani ne muganda wange mukalazi kati nze nenjira kumuyimbi era tabula amogedde konti omuulira nti mire edoboza alirina tava kuki ayimba asobola kuimba naye akawowo ako akegono akengome ngada nga nanduja wabada agama kekabade kakula chi kekabula muko katiba chitegeza nti mire alina okufuna okutendekebwa okuyimba obulungi mu voice edobozo ya kubambio nabirina
asobola kuyimba tava omuntu abatava ku ke nzo abanyimbira abasobola kuyimba obulungi tava ku rhythm keeping a beat abasobola kugira admira abirina naye kale kimubulamu yeyo okukalalinga eddoboozi libemu nakawowo ekirala bwenzira ku script script era actually tabula nacho gede nti abasinga obungi bakola script zifanagana naye nina ekintu kye note nze mu video eno ndabye mu pass omwana omuvubuka nga awuba pass yamba yamanda wali okologoleza ku kugundi pass yamanda wajigira ngotya wajisanga wa nkawe pejesiri jesiri okwata amanda bulungi no teka mpasi no uba boti no uba boti no uba boti no uba boti ne kwati no ta tagezo linga wachinana mu ebidi ya emyaka tobiyogerako lwansonga olaba kati ndabye emwe nendaba o enku nendaba omuntu agire enku nendaba ubulira danti produce omuntu ya shooting yataddemo yakoze script yataddemo amagezi nalaga abantu abetegeka nabalaga omuntu akola agololo obugoye bwe kukaform nebalaga senga mulusuku je babikoleranga oyanje badde gwetobuza njagala maxiza na kaungo yakubo njagala naxiza na kaungo mmire aha narongo ndo jattu yambako kumwa no akati joy tabula mwadde satu mukala zinya ateba tenya okay tuchagandala maso na program akasenge jakayimba kafako kubiri bakaita magenda gange lugoba ss beba kayimba oba beba yimbi tova Nkwanele mutu Ivan Pro Until ngoba hai, hai Walala sawa nyimbe ya munana Joshua siyaka wandisi Walala magenda gange Zange simula chasa no Amazika gange Ezele tekumura o oh. Oli chikira chana Aba nubazale kusukenda Echikanya magenda gange o oh. Zange simula chasa no Amazika gange Ezele tekumura o oh. Oli chikira chana Aba nubazale kusukenda Zanya o, azu atu.
Gamboti ya mchala uzebia mukasango lichalo sowe Masaka Senga Suzan Mujawa nkutumide kwa nyonti wana mangu nyongola bina ubulwa Declare Nambeja, Cynthia Nasiwa, Lorraine Nasuna, Ryan Chimera, mwenamba tumide kwa nyo, mwebale kula program Makasengeja, na nyongela kujukiza ntigenda ugrol papula rabu kede, ruanusu lukumi. Olpapulo olo, muli muka kupon katono nyo kaliko ebibuzo, biogendo kujuza Nespace wote kama nyagone namba yoye simu oletuwa neno jetuli mu industrial area street yesoka oba ewoyo atunda amawulire aja kubatu tusaka kapapulako mpola mpola wotuna abanga tukoza akalulu chituita draw nobero muwanguzi oja kwefunya chance okugenda Abu Dhabi olambuleko obulamu bunyume yensonga eyo akayimba kavude Lugoba High School sose Lugoba SS Lugoba High School wabanga wakatwe yungako olimbo la foruo kubiri nzena manja Priscilla kakati batte lulieri wagamba anga nti watu ino limbalo ituwa kola kwa sijukira kwa isiwe miezi minji. Omwana yali mtu unahenga meseji nkulu. Banabana ba Lugoba meseji eno si nkulu nyo kubo. Babana ba nabai imbie mutulu badia bali mbana bato. Bali representative. Lulu imba luli na makulu manji. Actually, agali hidden bo ulida. Bo ulida ibi gamba ibi awandi kidua. Nti omuntu yabade a bit poetic. Yawandisi a bit poetic. I don't know ye folk pop. Bob etalera. Ngoli. Ngoli ye. Kati nti abana bambadde cho oli kyeya kyabagende abana. Kyabadategeza. Otya abana oligira boti fwene tuvane kubaye mfunzi ne tukone tugira bwe ne bachambala. Nja kwebaza Lugoba High School. Ye high school. Lugoba High School. Lugoba High School. Kitulaga wanu twageza ko gamba abantu nti abana tekitegeza nti bobeera omuto batomanyi kuyimba oba tosobola kuyimba wuliriza toni ya omwana oyo aliitinze mulabye omwana nga eddoboozi lye lyeno tabula byabadde ayogerako okusindika eddoboozi n'olufulumya neggono omwana ono akikoze bulungi nnyo nti alina eddoboozi liwooma alina ki auto ekirina ekiri affe bwe tuvaawo ne tudda ku luyimba nga ddo lwennyini nnyo oluyimba lukola ki lunyuma bamukotesa kati bwe nvaawo ne nzira ku video video bambadde kutiya ndabye ng'embugo ndabye kutiya n'embugo ekutiya nevu bya kukungubaga bintu bya kukungubaga nti ne script bw'ogiraba bali mu ntaana bataddewo egundi nti bataddewo obuti obw'omusalaba salaba. It is a very, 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 very good video. Na yate nereza contrast. Nti chukulaga African music kwa wafana gana. Bolaba uluimba lwa mire, lubadero wako sanyuka. Mbichi ntweba za katonda, webele. Katiruna ate, lwakufa. Na yate biti, eri happy. Ye contrast eri kuchi ku African music. Nti tukaba atenga tuzina. That's part of our culture. Kati mumba mwagala ntumanyi mbegundi zigenda international. Mwano bolete mpalezo no tukunamira. No kolotia no zina bend over. No no umana bano nebagira nebasindika ya kayimba kani. Ani bwe baba abazungu bwe mugamba ntumu mukolera video. Bani ruimba tule bana asingo kusima. Olulaze culture, olulage nyambala, olulage nkungubaga, olulaga otukunamira. Kubango zina bend over. Webale nyo bate. Nyezo wa mkalazi. Onyinyebo. Mabegako, actually nebuke denga tina wana kutandika. Wabanga wo abana ba masomero. Ngabayi imbo buyimba, ngabayi imbo buyimba. Na yu buyimba wa yubanyu manyo nesi manyinso nga luachi ba imbo buyimba atine mamani ba fedinga. Okay. Masomero tegatwa nyo music seriously. Ngabu wa yino kuchikola normally. Tewa manyo ne music na yo career. Babalo wazanti biyachi, sili biyo biyakono na wendeni. Yaza nageza wako gani wa headmaster vienja ulo, nga ambasaba mpe kubana, mfunenga time mgeni yoku weekends,
mba nurturing abagala music abagala okukola ne banga mambo tulina time tulina academics nyingi wano tuli busy bona bache onyisa ova musomero muri mugwinzo kubula gwabera mu academics they don't take it seriously atawunyeza gundi government okukwata music okumuja ku culture 1993 au ndoza 94 music okuvwa mabega fetwa musomanga okuva mu P2, P3 oti mu music osoma ogenda kutuka mu P4, P5 omanya okusoma solfege bano bafala be nako zino obaterawo n'omugamba nti soma kino kiki kama ebyo ebice ebyo bya kizungu owulidde tebabitegeera wenenyeza government era wensabira abali mu Ministry of Education bakwate music bamuze kusira basi kubanga waliwo abaana abataba na magezi kufuka doctor naye nga ataina talent look at this okay mkalazi. So mwana ali very talented ayemba bulungi nyo ayemanyi no acting bulungi agamba artist mutufu nyete itaka kuba packaged bulungi nti ni bwana bavude kusimira benga asoro kuyongera iyo kubanga alagirawo ekintu kyenti akiyina omushengera. So really abasomana zekemba saba mugulewo kubeli abantu basoro kubanga ne arts or music performing arts bachitala seriously bali mekujeno ngatu babazo ku from S6 batawanya ba producer eno tamanya kuyimba tamanya kwa chite tabitegera ushegera bwetuba gamba ko ne bagamba tu kan sembe na itobla pala mwe basically nzendo za mukundi eno point enkuru genda ba mu esingira dala yeno era je babadde bogera konti of course nzenganze chinkwata ko strength of vanti tubera ne education ya music education eddawo but echo chigenda eri majorly Makerere University Department of Music, Dance and Drama. Atochi mind waliyo ne faculty of performing arts nenga exactly. Te performing arts study mu music so kakati we need okutula ya tulave how can we tuyita otutia ekintu kino kiddemu ki kiddemu system education ya music eddawo kubanga kati abana tubanenya yes kati bwogamba nti tulina academics nyingi. Isn't music part of the academics? So kugamba yeyo mindset yeyemfu inkadde eriiso kakati omwana ono ayimba bulungi naye era olw'ebizibu ebyo tufuna nti producer awulira nti teyamatira bulungi oba tali trained kimala producer yakwata autotune n'amuteeka mu ddoboozi ly'omwana naye ng'ate omwana ennyimba gye yali ayimbamu ebigambo bijjira kumukumu autotune yeri alteringa ebigambo n'ebitusa audibility yabyo okuwulirwa obulungi ne biba nti olina okuvaayo nyonyonyo osobole okuwuliriza ebigambo by'omwana ono kubanga bijjira kumu ate birimu ka autotune ako kalina lupiki kundulwe kaleta ebigambo nga tebiri clear ekyokubiri era owulira nti producer teyafaayo kunoonyeza ddala kiki omwana ono alina eddoboozi erisobola okugenda waggulu n'okukka wansi n'okukola yamuleka mu ki emuleetera okubanga ate alinga aleekaana ennyo so yali badde amufunira eddoboozi yoolya nti liri deep lisobola singa yayimbirako mu ki eya wansiko eddoboozi lyali sounds stronger and more audible nga livaayo bulungi so ebyo byonna byebizibu bye tulina nga twetaaga okuba nti twetereza otherwise oluyimba lulungi message nze njagala nnyo okulowooza ku magenda go Makerere University leyo studio Makerere University tubeera ne recording studio mu wenabeerayo nga waliwo campus waliwo campus FM eh kabaye na recording studio basola ku recording live babaje wange recording amisiko kuimba no batuweleza abana baba makade waje kuku kale mumpe maxiza Lugoba High School mumpe maxiza Lugoba High School amagenda gange maxiza Lugoba zenjagala esawa zino tabula amagenda gange tabula mwadenya mukalazi mukaga ne batenya okay baba Dizaluzinda. Aina kayimbi akapya tukutukutu. Yaweze miaka 2 mukaga. Ah ah. Abiri mugumu. Abiri. Anenda yagambye 26. Kati ali 26. Kati baba aina kayimba bakaita kale. Goro lina 18. Ah ah. 15. Baba aina kayimba bakaita kale. Madi mpaka imba kale by Dizaluzinda tuvaba. Ochalaba programu akasengeja nge wagidwa mchara munange waliyo kusesa ku biziko nebikocha oinemba labe kajja tirususu nze chokudda muncho.